Beera mutasobola kumanya bitambula mu Uganda. Omuntu amanyisa Uganda atuyite nga baba abasumba. Kasinga ne security ng'akirina fine badde bayinza okuba alina security naye nga temumala. Naye kati ng'omuntu ng'oyo nga wa Uganda oba wansi yonna bayinza kuteekako emmotoka ekulembera n'abeera wakati bikaba Namusabira security ngale tulina n'abo abalusawera bavuganya gavumenti ng'abamu tebalina na security batambulira nga bantu bagambe anti kakati nga aba gavumenti abamu abagamba basumba tebalina kuba na security bakitegeeza kati ngaabo baba beenonyeza byabwe naye omuntu alumirirwa owa Katonda, omuntu wa Katonda ng'oyo atubuulira ekigambo nekituyingira mu mwoyo aba alina okuweebwa security kuba ne president yagenda n'asabirayo era naye baba alina walaga bagenda nebamusabira oba nebasabira eggwanga lino oyo aba wankizo okusinga ku munnabyabufuzi. Omunnabyabufuzi aba yenonyeza bibye. Ogamba omusumba yalifunye, munnabyabufuzi teyalifunye. Munnabyabufuzi mulimu ab'enkizo aba gavumenti naye nga gavumenti yesa omuwa naye kati nga musumba nga bano abasumba kati MP abafuna security yaki. Ebiseera ebisinga abantu bwe balaba omuntu ng'aliko olukomera lwa security bamulaba ng'aba alina kyatya, abatatuukiridde mu byonna. Aba atuukiridde olw'ensonga omuntu yenna gw'oyita naye toza nti bwema aba akwagaliza ku 100 olinako 20 abakwagala 5 gaba tebakola ki tebakwagaliza. Naye kiba kitegeeza nti omuntu obanga wekusanya ku gavumenti oba oluusi gavumenti ng'olaba nga erina byeyereeta oluusi beekuyisamu oba abantu baba bakiraba bubi abamu naye ate abamu baba bakiraba bubi. Omusumba okubanga yeenyigira mu byobufuzi direct. Omusumba nga ye omusumba ekyalaba kati ekiba kijja kati nga ye asobola okwogera ku kigambo nga waliwo ekibadde kijja kubanga omusumba tosobola tasobola kwogera ku bannabyabufuzi kubanga bannabyabufuzi basabirayo abasabirayo n'abatasabirayo naye bonna balina okubyogerako nga ye omusumba aba alina okubyogerako. Teri musumba tayogera ku bannabyabufuzi n'abakristaayo bakatuliki bonna babyogerako. Teri muntu abuulira nga tayogera ku bannabyabufuzi oyo taliiyo taliiyo. Era buli musumba yenna obaani obaani alina okwogera ku bannabyabufuzi. Tegeera. So kakati wakati mu mbeera ng'omaze olaga nti omusumba yeetaaga security, kati ffe basumba tuba tusigaddewa? Anti kakati mwe basumba kakati ekyo bwekijja kati obudde buno kati nga bwekijja kati nga ffe tuba tugenda ku church ne tusaba kati ekituuse ku musumba kiba kitegeeza nti bwe tuba tugenze mu church ate kiffe kiyinza otutuukako ekitegedde kiyinza otutuukako ate naffe tuyinza okutya obutaddayo mu church. Kale katuvudde ku musumba, gwe woolaba embeera weeti ng'emaze okugwawo mu nsi gy'oli mu ki ekikugira mu birowoozo? Kakati nze sinjira mu birowoozo. Ffe bannayuganda kituwa ekyokuyiga buli omu abeere security ku munne. Bagambe babeere kaali. Buli omu abeere security munno nawe gwolaba naawe tojjaga nti mukwano gwo nyine nawe teekawo security eyo embeera ate mulimu n'obudde obusaana otambulirwamu kati nga babasumba basaana kubanga banyuka ssaawa nga 12 buli omu nadda eka n'awummulamu bw'oba okera kuvaayo n'oddayo ssaawa 12 naye ssaawa 5 6 omuntu aba asaana okubeera eka omuntu alina obuvunaanyizibwa n'omukyala n'okuddayo eka kubanga bonna baba beebase overnight bazigendeze ku budde baba basaba kiro ssaawa 8 bazisale ku budde ekibe ssaawa 1 byonna nga wobisengeka bireetawo obunkenke olabawo obunkenke bwonna bwonna obututuusizaawo abantu batandika okubeerako obudde obwegamba obwesalira nti omuntu olina kudda waka weebuti mu ggwanga lino eririmu eddembe. Eggwanga lirimu eddembe naye ate mulimu n'abatabangula emirembe. Kati nze nja kutambula kati nze nja kutambula nvuga piki yange ntambule ŋŋende nga teri kinkutteko ate munnange nva emabega bamutega akatayi bamutega akaguwa ate yakagwemu batwale piki ye. Kitegeeza nze mba nfunye chance ekola ki egenda ate omanyi obutafuna chance n'atasimattuka. Kati nze nyuka ssaawa bbiri kitundu era nayiseewo nga wali bulungi. Stage yabadde egaddewo. Yadde egaddewo tugenze tunyuse ffe tugenze. Egamba omutono yabadde n'emikisa mingi. Yadde n'emikisa mingi kusinziira ku budde obwo kuba teri jjaamu biseera bya nnaku nkulu. Omuntu aba akozesa chance eyo tekyali bakasitoma ate kakati oli ava kusumba naye oluusi ayadda kudda waka oba oluusi ajja naye bambi naye kati n'omusumba waali naye kakati obudde buno bw'anadda engulu n'addako n'ayogera naye ajja kulaba ajja kuba ajja ga waali naye nti asale ku budde. Kale tweyanze endowooza.